Tuzze. Bannange, sebo, baŋŋamba sebo okomawo dda, naye n'otojja wano wadde okundaba. Era nali mpulaninga kujja. Opulaningira mu bbanga ki? Nali mpulaninga. Omwana nga yaŋŋamba dda, neŋŋamba. Nakomawo. Era tabakuba Meloni maama wandize. Kyogamba kati. Mwana nambula. Oyo mugambe, namugamba. Era buna kumugamba oyo. Olowooza namanya ntya? Era namanya nti yagamba. Namanya nti yagamba, era neŋŋamba tujja kufuna enteekateeka tujje mbitirewo ogwo. Naye nga bigenda bitya? Byampola, naye nga kyolina omumanya manya kibiri. Mwemuli. Byebale. Ebitambula eyo. Byampola. Malungi gonna, mawulire malungi. Malungi, malungi. Tolabise bubi. Tolabise bubi. Waha, ebizibu bingi, olina kwegumyagumya bwegumyagumya. Biriwa bannanga Meloni, Meloni, Meloni era talina nnyo kizibu. Waba Meloni olina obuzibu. Kati bwaba talina buzibu, naawe tolina buzibu. Webiba mpola mpola bwebityo, naye nga mugyebale egyawano. Webale kulabirira mwana wange. Tugezaako, naye andabirira. Akaana kattu. Kaana kattu. Akaana kattu. Okalabye. Olinga agamba nti sikalaba bonna. Mwebale kaya, mwebale gyonna bannange. Emirimu gigenda tutya bannange? Kati oweddeyo. Tukyali awo, tukyali awo, bikyali awo. Lwaki biri bwebiti? Ebintu bwe byali bitambudde bulungi, nange ne ŋŋamba nga nvimba n'okuvimba wano wonna nga nvimba. Badde nvimbira eyo. Omwami wange ali sha, omwami wange ali Bulaaya, nze nzirawo nekubagize n'obugatto ne bwembugula mu Owini, ŋŋamba buno bwavudde Bulaaya. Sooka tuvire namu, tubadde n'obusonga bwaffe n'omwana nyabo. Wanze ntuukira ku nsonga, sooka oleke oli kasita avudde mu bintu byange byenakutuma. Byaganye. Era okyali mu byaganye? Ekyamazima senga, nkoze buli kimu ekyetagisa ekisoboka, sente nziwaddeyo, nkoze buli kimu kyensobola. Wawaani okuyambako? Nawe oyo omuwala, omuwala maid wewaka. Maid wawaka sana, ate wali osaza amagezi. Afuna access ku buli kimu ekibeera mu yamwoleza buli kimu, buli kimu kale. Nalemererwa. Omuwala ngendayo anziruka buli kusanga, tokyagaana kundaba, nagezaako mugamba. Oba bamusangiriza? Simanyi buzibu. Bakupuliriza, kuba kakati ebintu biri tubyetaagira ddala, ate era ensonga sigivangako. Simanyi ngeri ki gyetugenda kikolamu, oba Musolini yennyini yaba agendayo, kubanga ye abeera mu nyumba. Kakati oyagala kumanyisa Musolini twali tugenda kuloga, kubanga nagamba kino kintu tukikola kyaffe nga kyama, nga kyaffe kya Kituufu, kyama. Ensonga zigenda okukola bwe ziti nga Musolini ebintu abyeyagaliramu nga tamanyi na nsonga ki gye twakola. Kati oŋŋamba otya ate tumugambe mu? Kati ogenda mutandika otya? Oyina engeri gy'omaggulamu obuuso n'onsobera. Oyinza otya okuŋŋamba nti walemererwa? Wakiri sifuna asikaali, ate baasikaali bakalukalu. Anti kati obuzibu Asikaali asingako kwani? Tebalina nnyo asikaali, buli kimu kyali bakitambuliza ku kamera. Empozi luli yeyaggula nawo, naye aba yeyaggulawo najja banawa mukazi oyo. Katugenda kukola tutya? Simanyi kyetugenda Naye omanyi kukola. kyoba okola. Ekibineka nakawala oba kabadde ki, oba simanyi nga Oba tukwongeremu. Nakawa kakadde kamu. Oba nako Sobola tunyonge. kwongeramu kakadde kamu. Wamuwa kakadde omwana? Yes, just kunfunira. Wamuseera, mwongeremu 50. Kino ekintu kyetuliko kino Senga. kinene. Bwomanyi kye bayita okudda mu maka, amaka bagugula sente mmeka? Bwomanyi kye bayita amaka? Naye olaba namuwa akadde kamu, talina kye yakola leero. Ziri Ngenze ziri mu naye miliyoni 300. bituuseeko. Kati gw'owulira kakadde kamu kitundu kakumenya. Wamuwa kakadde, era naye akimanyi kyoyagala kyamaanyi, kyova olaba agubye. Mwongereyo 50, mwongereyo 50, sente ozirinda mu mmere. Omuwala amaguka nnyo senga, naawe kati namuwadde akadde nalemererwa okukola ekyo kyemusaba ekitonewo. Anti ayagala mwongeramu. Ate nga tamba na chance kwogera naye, abadde anziruka, adduka buddusi, buli kimu kyakola amagukawo. Gwe mwongere olabe bw'ataasembe. Nze nno ndi kumulamwa, njagala akaleega. Tetusobola kufunayo ngeri ndala. Akaleega ate nno bajja tutuma n'ebirala ebisinga akaleega, ate nga nabyo tulina okubifuna. Senga. Naye ekintu olinga atakyagala, oba nkukaka? Tonkaka. Amaka nkyagala. Nze ndaba wenna oddamu omwagala nnyo biri by'otayagala oyagala musajja. Toyagala kudda mu maka go. Toyagala kudda mu maka go nange mbiveemu nina ebyokukola. Amaka ngaagala. Akati bw'oba ogaagala njagala kaleega. Ng'era bwe twateesa. Omusajja atukumiikiriza ebbanga ddene yali yatuwa ennaku bbiri. Bigenze byeyongereyo tulina nga abatali ku mulamwa. Kale singa ngenda kugezaako naye era bwe kinaaba. Ebyamusooliini sooka obireko ebyo bimugamba. N'omugamba osimanyi gw'oba obituma. Agenda kumpita nnyo omulugu naye nga kyembadde njagala oleete ebintu. Fuba omuwala mwongereyooko. Mwongereyo. Come in. Sorry. Agamba atya doctor? Gyendi. Ogamba otya? Ndi wano. Obukulumaaluma. Kati nawe togwamu katemba. Si katemba. Namanyi nti wali malira ddala kati. Kuba oŋŋambira nti obunnumaaluma buli butya ng'okimanyidde ddala siri mulwadde. Oba walookinga. Nsansa okukulaba. Kale. Naye gyebale. Kale. Ebigere bityo ebyo. Bwe bityo. Mpozzi mmwe. Gye tuli mpola. Onsanze nnyina wano bye nkolaakolako bye mmaliriza. Naatera obbimaliriza. Era w'otuukidde nga njagala bikola ki? Era nange era sirizze kumala nnyo budde wano bungi. Nina gye ŋŋendamuuko. Kituufu. Waliwo just ebibala kindeese mbadde nnonya kantu kaffe ku buntu bwaffe. Ku ssente. Ssente. Ssente sinnazifuna naye. Tebannakuwa ssente? Tebannampa ssente. Naye ŋŋenda kuzifuna. Ŋŋenda kuzifuna era nkubiddeko ne ku ssimu. Njagala mu meeting oba olwaleero oba enkya. Kyokka tonnafuna ssente? Ssente sinnazifuna naye bagenda kuzimpa kubeera nkubiddeko ne ku ssimu. Era bwe nsuubira olwaleero oba enkya ngenda mu meetinga ndabe nga mpa ssente ezo. Naye gwe ngenda kufunirayo miliyoni meka? Miliyoni 2. Miliyoni 2. Tewali buzibu. Miliyoni 2 nja kutambulirawo. Kale ngenda kufunira miliyoni 2 olwaleero. Yanziza. Kale. Kale. Kijja kuba kikola. Kale. Basaagadde nnyo okumala wano obudde. Ngenda kufunirayo ezo ebbiri ogire ng'okola by'okola. Anti. Yes. Kale tewali buzibu. Kale. Yanziza. Kale.